Ochibambaze mukama chabatwambeza buli lunaku. Ochibambaze mukama nabana bamwe. Ochibambaze mukama neba kazi bamwe. Tuva mu bizimu nga batuza mu bizimu. Golokoka tandiko okwabya emitima. Ono omusajja tamanyi ffe ng'Abaganda waliwo ebigambo bye tutwogera nti mukama tandika okutirimbula. Amanyi okutirimbula kye kitegeeza? Ebitabo ebitukuvu ebiwandiike byogera bulala nnyo ku bantu ba Mukama oba abaali badde bakulembera ku lw'okulw'obwemyeyo eri abalala. Naye abantu abo baakyuka nnyo. Bakulembeza ebintu bibiri. Ekisooka byanfuna. Ekyokubiri bwe si byanfuna era ogenda balaba nga si ebyo ebitabo bye boogera mube baddembe, toyendanga, tosalira muntu musango, tobbanga, togira ku mugundi w'abandi n'ebirala. Ebintu ebyo tubirabye nnyo ate nga bye bitambulira mu bannaffe bano bye tuyita abalobi b'emyoyo. Bugingo abadde ejja atambulirako ebintu bingi. Sobola okujjukizaako emabega. Bayibuli eno alabika yagisoma kifuula nnenge. Kusinziira abalala ze basoma ne bannaffe abalabe. Era akatambi kano kakakasa nti yagisomye kifuula nnenge. Yagisoma kifuula nnenge. Era ye alabika afunayo Bayibuli empya eyiye gye yawandiika. Si gwe bagamba mbu yayokyako Bayibuli. Eggulire eryo nayo twaliwulira. Kati Bayibuli ye alabika ayinayo empya gye yawandiika kw'atambulira. From the book of Bugingo. Era ndowooza ssaawa yonna Bayibuli eyo ndowooza enaatera okugenda ku katale etandika okutundibwa. Kubanga ebigambo ebikwotingibwa bya preachinga n'engeri gya preachinga mu Bayibuli si bwegamba. So ensonga ezo bwozira bwe zeetoloolera era amawulire gatugamba nti omukulu Numbers zakkakkana mu chaachi. Era gwe muliro ogwo gwataddeko. Era agamba mu katambi akamwa kalango ggyeeko ako. Abantu abaana bakubye nnyo chaachi ye. Abantu ne batuuka okubanga tebakyajja. Kankongereyo omanyi tetugenda kalaga waliwo akakodi akazze kati abantu bano ke bakola. Emezabwe golokoka mukama buli agunja ekyobulimba ojibambazeojibambaakatonda yakuby omulanga ojibambaze mukama n'abaana bamwe ojibambaze mukama n'ebakazi bamwe ojibambaze mukama n'abazadde bamwe akakatonda singa tekwabadde vidiyo nandirowoozezza oli Bugingo comedian naye vidiyo kwerinze ngiraba. Tumaya kuli omulanga. Alimba, alimba, alimba. Alimba, alimba. Lekera awo. Abayi bwagambye. Twagala kuzimba chaachi mukama ne ngamba olimba olimba. Olimba olimba. Omwaka guno. Omukulu oyo. Ye yagamba baagala seti nayiti. Omukulu oyo. Omanyisa nere kankubuulire. Nina kigambo kye nkugambye wali ebyenfuna. Otegedde lwaki bombuzi zisaala ezimu nga ezokondeke. Kati simanyi bwebeera mu lanchi awa. Ng'oli agamba basote soto bafufu. Ebyenfuna obitegedde. Kakati gundi Kristo abasomi ba Bayibuli gwe basinga okukkiririzaamu teyalina nandogoyi yagamba kigambo kye yakulembezanga ne baali bamuteeka ku musaalaba yagamba taata basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Okitegedde? Taata yenno ng'ali ku musaalaba nga emisumaali gimuyiseemu omusaayi gutiiriika yagamba atya? Kitange basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola ate ali mu suuti ali mu V8 ng'ayina ne bakomando nga ne byonna byayina endiga ze zaleeta ssente
Agandi basote sote. Basote sote. Basote sote mukama. Baswanyeo. Otegede. Ah, kanjira mbeo morasita. Jagalo otegede. State the progress. Mm. But siro and sure. What is the assurance now? Njekono jinda ge. What is the assurance? Secure your future. Oh, many. What way did you give me? What day today? You know, we know. Paro kula ko ba demurad. Zanero. Zawalo abantu bendagano kudamu. No, no, no. Zanero, listen. Da ko ba demurad. Nejaga la dango kula ko misadja wang. My brother. Omuntu oyensongas. Uri ni zanero. Zenda salawo ningambo yo. Sinda mu songas. Nzesiku ina ko buzibu. Era. Njaga la kutunuli denga. Taku ina ko buzibu. Zanero abantu bonna abalya sente y'omusolo. Mm. Ebigambo bino ndomba njagala obiwulirize. Mm. Abantu bonna nga baya sente y'omusolo. Nga baagala ku defendinga aba babawa sente. Mm. Nga tebalina na kibazikoleredde. Mm. Wabula nga bo balowooza eggwanga lino liringa erikoma ku bobokka. Mm. We will not allow that. Tetujja kukikkiriza. Okujja kwa nga bavudde ne bagamba kino kiganye. Mm. Kino kiganye ne bamanya nti kino tukirimu fenna. Olira zanero. Mm. Okumanya abantu bali selfish, let me tell you something. Mm. Walwa kagundi akabadde kayitawo. Sagala kulumba mwana. Mm. Naye is above 18 now, is an adult. Mm. Okumanya abantu bawulirange gwanga lino bali inako nga liringa lyabwe bokka. Mm. Bebe kula ino mwana bamuita Alpha Sambele Express. Dida konkubulire. Nina kisambo jenjagalo kuwa. Ah. Bebe kula ino mwana bamuita Alpha Sambele Express. Mm. Era amuinvestize mu sente nyingi okutuuka wali asobola kubanga asamba. Mm. Ne Alpha maze matches eziwera ko nga tebamusoma. Mm. Ku timu etandika. Mm. Ne bebe kulu kyamulumye natuuka n'okuraising amaloboozi eri ttiimu n'abagikulembera. N'abagamba, how can my son okubanga ali wano nga tasamba mupiira? Mm. Mm? Uliriza ebigambo bino obulabanga ebyokusaaga. Mutabani wange abadde wano temumusoma nga bw'olaba bagira nti Magwaya tasomeddwa. Oba Christian Ronaldo asomeddwa tatawe n'anyiiga. Mm. Oba agenti we. Agenti we. Mm. Nsobola kitegeera. Mm. Kiruma omuntu ainvestinzeemu sente omuntu ennyingi. Mm. N'olabanga ta delivering oba tebamusoma kukola ekyo ky'alina kukola. Mm. Kakati bebe kulu ekyo njagala akireete mu mbeera endala. Sizo ni wegwa akakyusa ttiimu. Wuliriza. Twalina Smith Rowe nga mwaseno tasaba. Leka nsooke mmalirize kano akantu. Leka mmalirize akantu kano. Mm. Njagala bebe kulu ekintu ekyo akikyusa akizzeeko sayidi y'eno. Mm. Ateekemu ekifaananyi mu nnansasa sula omusolo. Mm. Nga gwa bugubi. Mm. Nga n'abaduuka abantu bagaggadde. Mm. Abantu tebakyasobola na kufuna mmere ya kulya. Basasule gavumenti omusolo ebawe services. Mm. Mm? Mm. Zanero n'ogenda emulago omuntu nga agenda kuzaala n'omusanga nga yeebase wansi ku seminti. Mm. Oli n'afa jesi nga banoonya musaayi. Oxygen yabuze. Mm. Nenga gavumenti tujisasula omusolo. Omuntu onaafa ku luguudo lu accident just pothole eyo gy'olaba oli agezaako kunoonya. Ajisala na ajikuba. Olira. Enguudo teziriiko traffic lights. Mm. Abantu bafa olw'enguudo obutabeera. Zano njagala oyiteko mabira. Saawa zino. Abula ndodde. Akaguudo kali bwe kati. Awasigala chorus waliwo mu main bwe wati. Era kyova obuulira nti buli kaseera mabira. Wafiirawo nnyo abantu. Mm. Nguudo mbi. Buli omu ayagala ka chorus kwabayi. Aha. Ate ebimotoka binene ne byesanga. Jukira bireta ebigundi byamaguzi bayingira tawa akava ku side ne side. Kitegede. Kakati bannaffe kubanga oba sambudera mu. Ndogende jinja ngendeke jinja. Waba bannaffe batambulira mu SUVs. Mm. With the patrols. Mm. With the motoka ezikiri yalinga we. Lidika. Lidika. Mm. Kati bo bino tebabiwulira. Kakati mukuru mwami bebe kulu. Mm. Ali mu ggwanga. Eriri safe mu security.
Egwanga lina demokrasi ya balikuuma bulungi. Wama mwame bebe kuru Hamadi Kaya libadaji agazachi. Swaga. Swaga si Hamadi Kaya. Andi jukira. Muganda wange zanero, there are so many beautiful cars. Olida, Hamadi Kaya chitegeza. Oriatia. Oriatia, alimu danger. Ah, si swaga. Hamadi Kaya si swaga. Ewe njagalo zinonye musiyo neze motoka. Ziba n'abantu zitambuliramu abantu ababalowooza nti bali ku bunkenke. Ngambye swag. Kasita twawulira nti omukulu yaleeta Hamadi. Ne tugamba nedda erikutuleka naffe tujja kuba nayo. Anti ensonga eri bw'eti. Nena Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu yenneekakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gakasannyalala bw'osenya obvaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa nena naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya. Musange mu famasi zonna. Nena yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي حاج ياسين كيزا أمسوني ودوا مكولا كوميسانغو بلاري آبانا غوايا لمو كزالا أبنا أبنا أنوني زوبو فمبونو بطامبلا مميون دي جونا أكابي وبوافو أتاينا مريمو يبزبو إبيا مكا إبيا مالي ومكيسا يغين دي بلاري وكولا توينا مريمب توينا مريمو نسانغي بوارو غالام بكوبة جينجا أصبرو كوكبا كنام بيزو عليه وارا أصبرو يتاك واتساب namba zange zozola bakusikuliniyo. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753 3 9 mukaga m oba 0705 4 9 93. Tufuna ku WhatsApp +9 3 3 8 8 5. Focus 360 the final channel between the lines kuba tochi munsonga ne Faruk Ali munamasaka munamasaka wa mwe ku weekend temwamufuna yali mukosefu kosefu mu era ndoza yesawa babuzeko abantu bankubira amasimu nga bangamba mukulu between the lines kyekya abaddewo yali de yakoza ndia wao musajja mulwadde naye waterera yakuba nsobolo muza yeke nyini yenyonyere koso nolo nsongeso ko buze bakulaba abali de benjalo okusokerako abantu baleme gamba bantu bali de balidde mmere abantu balidde mmere bakwate bukwasi tugenda ka ATM yako musimbi weyalinga ku namba ya zanero zanero antuseeko obubaka kuba nange siri bulungi wadde mulwadde lwadde soko muze kubakulako sagala gwoli n'okuwayalinge uwo ompeeko anti waliwo anti abayite uwo teri ayitawaake teri ayitawaake bagamba zanero shadeda sebo abatulaba yonna gye musinziira tubalamusizza mukama akyatuwadde obulamu tumwebaza nali nalwalamu emimiro sawa ne bangamba nsooke mpumulemu nga ka wiiki maaso zisobole okudda nga ziteredde ade sobola kwogera bbanga ddene nga luwe njogera ebbanga eriwerako eddakiika ezuuka mutaano mmeka nga mpulira obulumi naye mukama mwebaza tukyali balamu twewaayo okuweereza eggwanga lino buli mbeera yonna kubanga omulimu guno nga bwe tubagamba gwa bwannakyewa. Kati bwoba okubiddeko zanera onoolaba nga oyimiridde mu bulungi nga toli bubi omusindikamu amina so bannamasaka njagala bakulisaayo mbadde sifunanga budde kubakulisaayo mbayozaayoza kuba nti twatwala engabo y'omwaka guno ey'amasaza era bannaffe ne tubanyigiramu twamakinga sure tubakutte nga bw'oddira omanye ekibego ky'emmere wazitole ekibego ky'emmere kano n'ojjako ekitole n'onyigiramu katunkuma oba ekifi ky'ennyama emasaka ebatyo bebajja okitegedde so tubeebaza bannaffe okutuuka ku mpaka z'akamalirizo naye nozo olunaku mwalaba abasajja abaddala
nena mwe tuba yoza yoza era tubasaba amasaza kali ameka mu amasaza 18 kati wewa 18 nga chango yatoka kufaina kutuka kali tubola banku yoza yozeza eh mbadde mali tubola yoza singo kuyoza yoza kwe kujuza nambole neboga nga buli omu yali agamba don't allow those baganda to make numbers ero lunako olwo lwakola statement eh olunako olwo waliyo abantu bendowooza abasinga obuganzi mu Uganda Sabasajja Kabaka tadibating bwako tadibating bwako Sabasajja Kabaka ye overall na ddala mu region yendo gitulimu ya Buganda mu Uganda yonna nono anti soka asoka kuba Sabasajja ekiribwa kya Sabasajja kitegeeza omukulembeze wa Buganda kakati wasokera kibanga gubo sokera mu family ewo then uliyo kotalage walala so chiri undebatable undisputable olunaku olwo abaganda n'abantu abalala abagalize eggwanga lino balaga essanyu lyabwe eri omukulembeze wa Sabasajja Kabaka era tekyakomaawo ne mwami Kyagulanyi n'alabikirayo ennambole era nalaba na Masaka nga bakutte ebipande okuva e Masaka abantu abava eggulu abava Butambala Singo n'ebitundu byonna ebirala nga bazze bawanise ebifaananyi by'omukulembeze wa mwami Kyagulanyi era nga bagamba sebo ffe w'oli naffe tukola ki tuzze so olunaku olwo mwaluwesa ekitiibwa tubebaza nnyo bannabuddu muyogeyoge n'amasaza amala mutukoppe musobole okubanga mutambulira ku mutendera naffe endowooza gwe tuliko Omazebi amasaza. Ngonyize. Handi kubanda abawesi byo kumasaza. Waliyo akalobe nambe munga toyina goza nyina ye. Chobola banku yoza yozeza. Era kyasi ngokunyimira ku lunaku olwo. Wobango kera kuba nambe mu. Manye waliyo namba 2, namba 3 ne namba. Kyasi ngokunyimira ku lunaku olwo. Omanye omuntu owa manya afuna abalabe banji. Nalaba amasaza go nanga gegasse. Kuchagwe. Nga godina gakuwagira. Nayo wamanya sigala ki wamanya so wafuna buzibu ki eh olinayo buzibu nabwe wafunanga amasaza 18 buddu yagabutikire nambole eto tukireke totoko kirala tuba tumide nnyo mwe naje muwangalira masaza mu mawanga agenja onesiza mazinge zenja ulo abali mu America Boston yawa banafe tuba tumira ko nyabali mu California abantu abali UK mayi nkutumide ko mwami Yahya Kakembo Yahya Colorado muganda wa tata wange nkutumide ko abantu be South Africa abantu be Egypt Oman Saudi Arabia Dubai tubagala nyo China Singapore eno je wali erudda wa muganda wange kata si kata Hong Kong abe kata na mwe tubatumide ko nyo mwenna abatulaba masaza gonna aga Buganda abantu ba Western Region Northern Region yonna Eastern tubagala nyo Focus 360 tuze between us kuba tochi monsonga awe montawa enterprises Uganda Limited abari estate ngakalango kaulide nana habo mafash basawa bakama Haji Yasin Kizza ye musomi wa dua between us kuba tochi monsonga olina songa ki mukuru ezikujeyo mu kitanda no gamba kati kati mpulira omusawo bye yangambye mbikiriza naye wano ngendo tandikira olunako olwalero nzize ensonga ezisinze okunzija mukuwummula ensonga ezisinze okunzija mukuwummula be bantu kinnoomu abalowooza nti ensi eno bagiyita monopole nga balowooza they own ambulereriwa abantu abalowooza nti ensi eno bagi owninga for their self interests ng'ate ffe eggwanga Uganda tuliraba mu mbeera ey'abantu bonna okulaba nga buli munnayuganda agibeeramu n'obwenkanya service delivery n'embeera engazi ekifaananyi ekigazi kitali ky'abantu kinnoomu nti osiiga ekifaananyi eky'abantu abatono abalondemu kuba Katonda bwe yali atonda amawanga yagamba buli muntu agende mu nsi akole ki yeyagale aexploringe so naye abantu abamu balowooza nti ensi ekoma ku bo ngaani ngaani oyo akugyeyo omulundi guli waliwo omwami bamuyita Moses Sali namudiscussingako sitera nnyo kudiscussinga ku bantu wabula njagala nnyo kudiscussinga issues ezotolera ku nsonga eziba zoogeddwa kakati era ng'enkola ye yakomyewo mu mawulire
natandika okwogera ebigambo ebijeregerera abakulembeze baffe n'abantu abalowooza nti balina abakulembeze be bataddemu obwesige. Kati omuntu bw'ava naddeyo nakakanya abakulembeze abo tulowooza nti they are adding value ku ggwanga lino osobola okuva weriri okudda ku mutendera omulala tulowooza nti si kya bugunjufu kubanga kitwala obudde n'abantu okutuuka nga beesiza omukulembeze era bamutrustinga. Okitegedde mukama wange? Nkutegeera. Kakati awendi nsonga za mwami Bebekulu Moses Sali si gwe gusoose. Omanyi ontadde mu kaseera akazibu leka nkolera abantu olw'ensonga y'abantu olw'ensonga omuntu gw'oyogerako ayagala ayogere naye tayagala kumuddamu era omuddamu oba okoze bubi yalina kwogera ng'owulirize. So most times abantu abalina endowooza weto saagala kubadisikasingako nnyo naye tudisikasinge issues ensonga ye naawe eriwa. Nkakati ekisooka kyenjagala okusooka okutereezaamu bw'obanga owagira gavumenti eri mu buyinza nga ogamba nti ekikuwagiza gavumenti eri mu buyinza ye demokrasia gwe yaleeta nti everyone has a right to speak era ng'ogamba n'okugamba nti oli competitor competing a president wo yabawa eddembe okukola buli kye baagala era gwe ng'olaba kiri okay. Why do you think nti ojja kudiscussinga issues ku muntu by the way kati mwami Bebekulu tadiscussinga issues adiscussinga personalities kakati ekyo kife kye tutakkiriza bwe tuba tuzimba eggwanga we don't want to discuss personalities twagala kudiscussinga nsonga esiga ekifaananyi ekigazi yagambye eki kati kiri ky'obadde ogamba nti talina kuddibwamu si nti talina ye yalowooza nti talina kukola ki anti kati onjagala omutereeza ekyo si kituufu buli bw'anaayogera ku nsonga ezikwata ku bantu asukka mu omu tujja kuvaayo naffe tumuwe feedback oba tugichallenginge kati ekisooka ensonga ziwulidde bulungi muganda wange saaziwulidde oyo siwulira nsonga bw'oba towulira nsonga zekati njagala zikutegeeza ku kyana eno kabuna mawanga onemezaako topic ku kyana eno kabuna mawanga mwami Bebekulu yabadde ajereegerera awo ng'agamba nti mwami Kyagulanyi akoze ebintu bingi nnyo naye ekisooka mu byonna ye omuntu yenna gw'alowooza nti mukulembeze ayina kuba nga ateesa ne mwami Museveni ayina kuba nga ateesa ne mwami Museveni kuba ye mu bwongo bwe ne mu ndowooza ye talina mukulembeze mulala gw'amanyi okugyako mwami Museveni eyo ndowooza ye anti nkugambye endowooza ye ekyokubiri ng'agamba nti mwami Kyagulanyi talina kyagasse ku ggwanga lino otegedde talina kyagasse ku ggwanga lino n'abo bayita nti omukulembeze waabwe kuba alina n'erinnya lyabadde akozesa erikkakkanya yamuyise Kadingo eyayise mwami Kyagulanyi nti Kadingo era yabadde mu interviewinga oba gwe yabadde ayogera nenamugamba nadda ssebo ono mukulembeze w'abantu kitegedde n'akyusaamu n'agamba kale pulezidenti wammwe so n'ebintu ebirala bingi byazze ajereegerera simanyi okuyimba ayina ne statement era gye yagamba nti ye takyali mu kategori y'emu ne mwami Kyagulanyi singa gavumenti yali esobola okukkiriza Bank of Uganda nti omuntu asobola okuvaayo n'alaga sente asobola okugyayo wanu biliyoni n'agikubaawo neŋŋamba mwami Bebekulu yekyali endowooza ey'okugyayo sente okuziraga abantu ku myaka gye n'obulamu bw'atambudde okitegedde kakati zanero njagala kusoba kutegeeza biliyoni wagikubaawo nakuyambako okuwerera omwana wo nakuliisa kati bwowulira waliwo enjogera saagala kutyoboola njagala kumwogerako n'ekitiibwa kubanga ayina abaana ayina famire ayina abakwa b'oluganda n'emikwano naye ayina bakulembera naye mukulembeze kusaidi kakati njagala kusooka mmutegeeza mwami Bebekulu nti eggwanga Uganda bw'obanga okkiriza nti gavumenti gy'owagira yaleeta demokrasiya njagala mudiscussinga mu ngeri ey'ekigunjufu yaleeta demokrasiya demokrasiya alimu biki demokrasiya alimu okuvuganya mu bukulembeze
kumitendera jono kuva kwero si wanu paka ku ntebe eye waguru esemba yo mugwanga jibata fountain of honor echo kubiri government abantu buli muntu abayi ne dembo okwogera ebyo ebizimbe gwanga ebigattako nokwemulugunya kwe byawulira nti si byabwenkanya tugamba omuntu ayine dembo okwogera okusinzira ku ndowooza ye oba ezimba eggwanga oba tezimba ggwanga wolabira etabaaza wolabira omusana wokolaki naye munnansi asinga kwemulugunya nnyo wawe atafuna bwenkanya obwenkanya ntegeeza ku bintu nga bisatu oba bina ekisooka service delivery munnansi obukulembeze bwonna mu nsi yonna abakulembeze babalonda kuwa bannansi oba bakulembera services okitegedde ekirala baliyita eddembe ly'obuntu eddembe ly'obuntu kiba kintu bingi omuntu okwogera sinziira ye bwawulira ekimuluma abantu okufuna obwenkanya mu kufuna emirimu abantu okufuna obwenkanya mu makooti abantu okufuna obwenkanya mu bantu be balonze like elections ziri free and fair abantu okufuna basic health services n'ebirala kakati zanero njagala kutegeeza nti mwami bebe kulu oyo ayina ebintu by'ayina okufunira mifaananyi ekigazi nti mwami Kyagulanyi ekisooka takyali kategore ye gyamulowoolezaamu toseka wuliriza mwami bebe kulu yeeyita muyimbi muyimbi teyeeyita anti kiri kyokiryoke Masaka mwagala nnyo gamba ekisooka mu byonna muyimbi ekintu okyeyita era ng'okiri okweyita oba toli kintu muyimbi kale muyimbi era ayimbidde emyaka mingi era I don't doubt sidawutinga kuyimba kwe kubanga agasseeko y'omu ku bayimbi b'osobola okugamba abagasseeko ku industry eno big three otegedde abagasseeko ku industry eno leka nkitwale bwentyo era omukulu rogwe Uganda egufiiringa kubanga abaddeyo mu gundi mu awards ez'enjawulo n'ebirala nga bw'abaddeyo ne mwami Kyagulanyi yaliyo era nsuubira bombi baakompulishinga buli omu kyeyakompulishinga oba buli omu yatuuka ku mutendera gwawulira nti afunye byafunye mu music ne mu success mu music as achievements mwami Kyagulanyi yaliko ahead bw'ogambye byeŋŋambye kubanga achievements tuzirabiramu ebyo by'oyina oba byokoze it doesn't matter nti mwami Kyagulanyi yaliko muto ku ye ne achievements zalabika nnyo eri mwami Kyagulanyi okusinga bebe kulu era bwe mba ndi nawe bye bajja mu kuyimba achievements mu kuyimba osobola okukiriziganya nange nti waliwo abantu batuuka ne bagamba naye omusajja ye ayina kaki ne bamukubamu eguuni nti asula wa nti kino kiri ki ng'ogenda okutunya omuvubuka ono mwami Kyagulanyi by then ng'amuliko step ahead era ebyo ne tumala ne tubitegeera kubanga twabirabako ne mu endorsement si omuyimbi balina engeri bingi bye bamulitamingirako endorsement era Bobi Wine mwami Kyagulanyi by then Bobi Wine yasinga bebe mu by'okuyimba achievement si omanyi zanero ne bw'oba oyimba ng'ennyonza ne bw'oba nga gwe injiniya asinga ne bakubuuza ebbanga ly'obaddewo kikyoachivinze era tulageeko kugamba ze bannaaye ebbanga lino zadde abaana 19 nzimbye amagolofa mpasizza abakazi 16 oli aliwadde mugamba mpasizza abakazi 16 n'agamba nnyina ennyumba 2 ziizo oli n'agamba nnyina emmotoka bwezi n'ebirala kakati mweri ebbanga ery'emyaka 2-25 mwami Kyagulanyi achievement si zaali nnyingiko okusinga ku bebe ne tuvaayo akyabika yanake ani yasinga mu kuyimba ekyovola bayogera ne ku ssente ekyovola batuuka n'okwogera ku bando zino ezisente naye waazoogeredde ate mwami Kyagulanyi bwe yamala n'amanya obulamu tebukomaawo n'amanya nti ayina okukyusa okuva mu kintu ekimu adde mu buweereza obulala
era bwe ya transformingira nava okubeera just a musician na turning into a politician. Politician kitegeeza ki? Entertainment oba art is one sector. Kakati politician naddala ava ali mu kulwana okufuna entebe y'eggwanga enkulu oba gwe bayita president, zino sector zonna zitunuulira. Music oba entertainment inclusive. Kyovola mwami Kyagulanyi era atambula ng'ategeeza abayimbi engeri gye batunze entertainment industry nga beewaddeyo mwami Museveni abawa obusente mwe batuuka n'okukolera federation zin'ebirala nga babalimbalimba nti bagenda kubayambako okukola etteeka lya copyright. Yavaayo n'abyogerako. Teryatuuka walyo baalikola? Abantu baafuna ebifo era bali bulungi kati. Etteeka ne balireka? Etteeka baalireka, baafuna ebifo. Gavumenti ebawaayo obusente nze bwe mpita obusammuka kati they are in comfort zone. The faces of music industry oba art bonna bali mu comfort zone gavumenti yababuutikira era kye yali eyagala. Era etteeka lyo baalivaako? Baalivaako era kye twali twagalako mu kusooka. Ne tugamba ebigendererwa bya bano si tteeka. Si tteeka. Ebigendererwa byona eyali abagamba etteeka si tteeka. Wabula yakozesa a few individuals okuinfluensinga bano abalala baba kapicharinge babazingire mu nkwawa basobole okutambula nabo nga kye baagala kye bakozesa. Bakulaga tteeka naye nga emabega waliyo kirala. Okitegedde? Era by'olaba kati. Etteeka we liba lyakuyita n'eŋŋumi evuga okusinziira ku maanyi abakulu ge baalina mu federation senga lyayita dda. Ate tewaali na awo ekintu ekigenda okuvaamu ebirungi teweetaaga ŋŋumi. Kubanga ekyali kiteesaawo gye bayita copyright law kwali kufuna sente, kitegeeza gavumenti naye yali egenda kufuna through taxation. Buli muyimbi bwafuna gyayongera okufuna ne gavumenti gyeyongera ki ekiriwo leero ate gavumenti yeewa omuyimbi yo tefuna anti gavumenti erimu ebiwayi okay. Erimu ebiwayi bino ebibba ssente z'abayimbi nga bazikozesa ku TV zaabwe ku radio zaabwe tebasasula ate abayimbi basasulayo bakube music bazikozesa mukola tunes era osobola got a lot of money nga bakozesa ennyimba z'abayimbi through ring tones naye ng'abayimbi babawaako just bayita bupeni so busammambiro bumansuka kiringa oli n'afuna miliyoni ya sente n'akuwaako sini 10 kati kyekiri mu art. Mbadde ngezaako okulaga nti mwami Bebe ne mwami Kyagulanyi saawa zino bantu babiri bali ku levo ya njawulo ddala. Ekyo kye kisinga omuleetera obuzibu. Anti kye mugamba. Mwe okulowooza nti bali ku levo ndala. Nga ye alaba bali ku emu. Kati yeetaaga yennyini yeetunulemu. Owulira? Saagala discussing abi. No, owuliriza. Waliwo amazima agakaawa. Naye nga ge matuufu. Omuzungu gayita the bitter truth. The bitter truth. Mwami Zanero njagala kukubuulira leero. Nze nyinza okuba olugondo lw'engoba nsobola okuwa ekizampo njagala gena tugeze mu America. Naye waliwo ayagala okujja e Kampala. Nkutegeera. Tuli Kasese mpozi mu kalulu. Waliwo ava e Kasese okujja e Kampala. Ekiroto kye. Waliwo ali e Kampala ng'ate ye ayagala America. Ayagala genda mu America. Kati ki ky'otegeeza awo? Kuba tochi mu nsonga between the lines. Isima. Ayinza okuba ayagala kuva Kasese. Ayinza okuba ali Sembabule ayagala kujja Kampala. Ekiroto kye bw'atuuka e Kampala kikoze ki? Kiwedde. Faruku Ali ndi wano. Oyagala America. Enteekateeka zange zonna njagala genda mu America oba California oba Boston kye kiroto kyange. Kakati bwe mange eno yeegundi ayagala okujja e Kampala ali wano ayagala okugenda mu America alina kubanga ali eno. Obizeeyo wali ku mulamu omutuufu. Okitegedde? Kakati nkugambye sekita emu omuntu gy'atunuulidde. Naye omulala atunuulidde sekita zonna ezikola eggwanga. Kati golooza ani ayagala okugenda mu America ani ayagala okujja e Kampala? Nze ate lwaki ndowooza? Nze sirowooza. Esaawa eno.
Nina sabyo kutegeza ati siroza. Gwaloza mbulira. Mbulira nakalo kuje Kampala nage na mu America. Kakati gwondoza. Mwami chagula nyibo mutunulira. Ndoza yeri ku America. Of course, nsolo kirekera bannansi abalaba programu eno. Nawe ndowooza ekole byokuwa. Basobola okulaba ayagala okugenda mu America. Mweno discussion gye mbadde mbawa. N'ayagala okuva e Ssembabule. Oba e Kalangala okujja e Kampala. Ah! Okitegedde? Omwana bw'agambye ono. Ge mazima agakaawa gy'oyite bitter truth. Bitter truth. Abo tuvaawo. Zanera eggwanga lino liyina gye livudde we liri. Ne gye ligenda era ye mwami Museveni ye yagamba agiyita steady progress naye steady progress amazima yo tekola ki terabise anti wuliriza erabise lwaki ogamba nti erabise anti wuliriza mu steady progress mwami Museveni gye yagamba eggwanga mwalimu ebintu era ensi byeraba nga okola enguudo okulaba nga bannansi bafuna emirimu education system obwenkanya n'ebintu ebirala bingi abantu okubanga bakitaki abantu security bakita bati ekyo waliwo bwe bakiyita mwami Museveni nti abantu bafunye eddembe eddembe eryo security wayizi naye ebintu ebyo bw'obiraba biri ku lupapula naye mu bikolwa tebikola ki tebiriiwo kubanga emyaka gino egisembyewo tuwongedde okulaba abantu mu makomera nga tebafuna bwenkanya ng'omuntu bamusiba emyaka ena nga n'omusango tegusaliddwawo nga n'obujulizi tebuliiwo abantu nga bakeera ku makya ne babayoola ng'abantu baabwe tebamanyira gye babatutte omuntu ne bamukeera ne bamuyoola n'amala emyaka ena esatu nga talabikangako nga n'ebitongole bikuuma ddembe bifuuse kyesirikidde owulira zanero w'olabidde nga bannabyabufuzi tebalina mukisa gupurakitisinga byabufuzi onyute ground ne gavumenti eri mbuyinza bw'olabidde nga gavumenti eyisa amateeka agagifevalinga naye ng'abantu bannansi bagamba mukulu toyisa otegedde twakasembayo okulaba emwanyi togajabye ababaka ne babakuba n'okwagala okubatta obusi era kyalekako mwegirimiti nga munnansi agamba mwami Museveni otufuze ekimala taata tukwegayiridde tulekeemu yakumwegayirirayamugamba tukola ki kubanga ye ayina emmundu nga bantu bagamba sebo tukwegadde tulekeemu bw'oba owulira kale oyagala ekintu ekikolebwe tutwale mu referendum awulire eddoboozi ly'abantu ne bikyebadde ku mwanyi nga bagamba abantu nga bagamba emwanyi eno gy'olaba eweeredde abaana n'abazzukulu abako n'ab'emikwano nakati kwe tukyalina akalembeekereza akasobola okuba nga abaana basoma atlist bw'oba oyagala ekintu kiti fe tugamba tekiyita kino ekitongole ekibaddewo kitukoledde bulungi jangu owulire ku ndowooza yaffe n'agamba nedda musaagana muliro musaagana muliro eteeka likunekola ki kakati mwami Bebe Cool w'agambira nti ye afiira ku mwami Museveni era ayagala abakulembeze abavuganye mu ggwanga lino bakole batya gw'omuwulira nze bateese ne mwami Museveni bamuteese naye batya anti wuliriza ku by'okutwala eggwanga lino mu maaso ne tubuuza mwami Museveni abaddewo emyaka 20 ameka kati gigenda mwana yali ateeseza n'ani ku lw'obulungi bw'eggwanga lino nakkiriziganya n'abo abamuvuganya ku lw'obulungi bw'eggwanga lino n'ekintu ekingani Nobert Mao ateesa ku lw'eggwanga ogamba kuteesa ku lw'eggwanga si ku lw'obuntu ensi eno teriiwo ku lw'abantu abalondemu nga bwe nkugambye constitution akawaayiro akasooka kagamba power belongs to the people obuyinza buli mu bantu Uganda erina abantu 45.9 embalyeko twalinza oba tuyingira ataano ubos yeze yafulumya yagamba 45.9
tugenda okuzula nga bangi tebaabalibwa. It's okay. Nabuli kitongole kigamba twatuukira mu ddiini. Abakatu kibagamba tuli bangi osinga kawo twatiza abantu. Abasiraamu bagamba tuli bangi. N'abalema nayo ne bagamba baliko obuli naye bannaimwe mugamba ffenna twafa. Ne bwe tubanga tulimu abo kale ne tutwala ataano. Kyogamba mwami Museveni ne kabineeti ye n'abantu bakulembera awo n'abamagye batera okuyita. Bawera yadde emiliyoni y'abantu. Bayinza oba tebawera. Kati bwe batebawera. Obuyinza obusalawo ebintu by'abantu kitegeeza beesaliddewo bbonga bbo. Tebasalawo ku lw'abantu. Anti bali ba representatives. Tasobola yita bantu bonna mu ggwanga nti mutuule wali nze ndi eno. Afuna aba representinga ne bateeseza ku lw'abali abasigadde. Kakati Zanero, okimanyi nti ababaka balina ssente ezibawe baddeyo olumosi buli wiiki oba buli mwezi beebuuze ku bannansi be bakiikirira ensonga ze babaleeta. Okimanyi. Kati bw'oba okimanyi ng'omubaka yaddayo ku kitundu abantu ne bamugamba togikwatako. Temukyusa, temwongezaayo mwami Museveni myaka gye bayita ekisanja. Najja n'akiyisa ku mpaka. Owulira? Age limit wagiraba ewedde era ky'ova olaba ba NRM abasinga baakubibwa. Omulire ba ministers ab'amaanyi. Kubanga abantu balowooza nti mwami Museveni obusungu balina bo mulagira kwabo. Ababaka be. Katubamma akalulu tulabe gy'ogenda. Otegeere nti twakoowa ebikolwa byo ebitawuliriza ffe bye tukola ki? Bye tuba twagala. Otegedde? Zanero, omuntu nga munafu nga takusobola anoonya wakwesasuliza. Owulira? Mukyala wo, mukyala wo nga wamunyiizizza obulungi. Amakinga sure nti ozze wakanga enjala ekuluma. Kwolwo emmere amakinga sure nti enva ziteekamu omunnyo muyitirivu. Mbwe aba akubonereza. Akubonereza. Yaali eki? Ye aba yamaze edda okulya. Anti mwe mukomawo matumbi budde n'akulunga. N'ateeka mu mujjo ogenda bannange so. Kyokka obudde buzibe essaawa ziringa mu 7. Tokyasobola kufuluma wantu wonna. Tolina gw'osobola kutuma kyakulya. Enjala n'ogisula n'ogiwulira. Oba kutabulira amazzi nga gookya nnyo ne gakubabula. oyo abeera mutemu butemu. Anti gwe bayita omunafu. Kakati omunafu naye anoonya ekisobola okukulumya. Kyenkulaze wano ku bantu engeri gye basitula mu mwami Museveni n'engeri gyebyabatuusizzaako. Kakati ebyo byonna mbireeta ku bebe kkulu. Tusigale nnyo ku bebe. Byalowooza, nkusigira ekifaananyi ekigazi. Bebe kkulu bino byonna byalowooza nti ekyo ekimuwagiza mwami Museveni. Ono gwagamba nti tali mu kategore oba ali mu kalibe ye. Ebyo byalwanirira. Tuyinza ddi okukkiriza nti eyo ndowooza ye nga naffe we tulina eyaffe? Kubanga wagambye mu demokulasi buli muntu asobola okuba n'endowooza ye. Endowooza ye mwebebe kkulu esobola okuba endowooza ye ewakaawe. Wuliriza, wuliriza Zanero. I'm not disrespecting anyone here. You are just countering his ideology and opinion. Yes. Now we'll take away his. Yes. Kakati, bagambo watu ya gala mchida kuko onako. Teweta wanga mazina ganchima, ngatu ya gala mchida kukolechi. Kuko onako. Kuko onako. Dala fave nchima. Ngatu ya gala mchida kuko onako. Ngatu ya gala mchida kuitako weguti. Teweta wanga mazina gazo. Kakati, chino mwami bebe kuru chali mukola. Kweta wanga mazina ganchima. Otegedde? Idea zaawo oba ebirowoozo byawa bigenda mu public. Erina okubidisikaasinga. Kubanga by'oyagala bikome mu famire yo obinyumiza wakaawo naye yagenze mu mawulire. Era interview oba discussion eno n'agiteeka mu mawulire. Tali mu kwogera ku mutabani we. Tali mu kwogera ku mukyala we. Tali mu kwogera kwani naye ayogera ku mukulembeze w'abantu. Kuleve nene atenga discussing issues ezabantu bonna. Kitegeka udi dako nawe kakando akali short. Ngaga manti politics wa Bobby Wine.
tagatta bantu tabazimba na wake example yokusonda omusayi ntyo bano ola abantu oli ategese kugenda kukunganya musayi kinasoso okwebuuza kyabadde nti omukulu olaba n'okugaba emmere tebaagala agigabe olwo omusayi gw'abanna Uganda banaagumukkirizaako bati njagala leka nkujjukizeeko Zanero nze wale byenzikiriza everyone has a role to play buli muntu ayina ekintu kyoku bachi nchigiriga nti ekyo mu Luganda buli muntu ayina omuki obuvunaanyizibwa obw'okugusa kakati mwami Kyagulanyi eggwanga lino livunze nnyo nti ebyokulowoozaako n'ebyokukola bingi kati waliwo omuntu kyovola mbadde nkugamba buli muntu waliwo ayagala okugenda mu America waliwo n'ayagala okujja e Kampala Zanero bw'obanga levo yo ya mitwalo abiri era by'olowooza biba bya mitwalo abiri bw'obanga levo yo ya miliyoni kikumi era by'opulayinga biba miliyoni kikumi otegedde kakati buli muntu waali walabira omwezi n'enjuba mwami Kyagulanyi ayina issues ennene ez'okufokasingako okusinga ebimu ebiri mayina mwami Bekulu by'atunuulidde mwami Bekulu nyina ekintu kye mwebazaako leka nkikubuulireko yavaayo ne projekiti eyo ey'okubanga ayamba abantu abaana abeetaaga emitima emitima bagiyita gundi ki bagiyita batya eyo gundi ye foundation biki yajja nno ne gundi nnungi concept era nengisanyukira ye ng'omuntu ayina numbers n'erinnya era ng'afuba okunoonya abantu abavujjirira abantu basobole okufuna obwenkanya oba okufuna obulamu obujjanjabi Zanero ekyo kye kimu ku bintu ebisinga okuba ebinene mu nsi yonna amawanga agaakula tewali bantu kinnoomu balina buvunaanyizibwa ku bujjanjabi bw'abannansi eba gavumenti ebaki gavumenti oba ng'okolagana n'ebitongole byayo naddala ekintu ekinene ng'ekyolaba kibayita heart surgeries emitima kozi si kya bulijjo eyo gundi eri unique naye mu ggwanga nga Uganda nga gavumenti gy'owagira twagiwa ssente ezizimba eddwaliro eriri mu eyo levo nakati tukyali ku musingi ery'erubowa kuba ebyo byona ebya sajare yandibadde biwedde specialized hospital otegedde era eri eri eryaffe ery'emulago ate bagita privatization batya ery'emulago terikyali lya gavumenti baalitwala eyo teyali privatization baalitunda abaali kuba muzaala tukuweemu lino tukuzimbire kiruddu tuzimbe ne Kawempe fe tutwale wano ne bagifuula women oba biki kati lyawo liri specialized ku bakazi si ku bakazi bokka lirimu emitendere egy'enjawulo otegedde naye buli w'osongako olina okubanga weesobola nnyo nno si wa munaku si wa munaku nze Faruku Ali era sobola kukyamawo kakati Bebekulu ebintu byali badde afokasingako n'agamba olaba nayina initiative eno ey'okuba nti ntwala abantu tukunga abantu basobole okufunwa obujjanjabi ng'obw'emitima bwe yali bajjajja on board byali badde asobola okugamba mwami Museveni nti munnange nali nnyina ekintu nga kino ne lwaki tukiteekamu nnyo amaanyi ne tupushinga kubanga nawe olaze nti oyagala kwogera ku by'abantu oyagala kwogera ku by'obufuzi eby'obwenkanya naye tufosinza kifaananyi kinene kakati bw'obanga g'olwana byavumirira eby'abaana obutawa bannayuganda bwenkanya ate nga ggwe oyagala mu mubanja kyakoledde bannansi tewali kisinga ddoboozi lino lyataddeko no kyekyemayenda okugamba nti omuntu yenna ali mu opposition bingi nti omusolo gwe tuwa tetuguwa ye tuguwa gavumenti ono omukulu rooyo oyo ali ku opposition is checks and balance
banansi bagambe kudombi abobi wayi nabakoze omulimu gwe lye ddoboozi lino eriyitawo buli lunaku naye wagenda mugavumenti ali mugamba mukulu engudo wazeerabira kitegedde kati oba yebebe koyagala kukyusa roles is opposition zibeere nti no it is not to check it is to chovola bankugambi to advise simanyi chovola bankugambi ebintu ebimu biri beyond sagala oba biri byo oba aroza mu perspective yali badda byogera mu butuufu naye alinga ali compromised okisegede kata yagala kwogera bisanyusa bakama abe era gwe njagala webuuzi kakati era osobola omubuuza yebebe cool ayogera ngaani ng'omuwagizi owaani owa gavumenti ati omuwagizi wa gavumenti kyovola kyenkugambye mu gavumenti ya mwai M7 buli muntu b'olaba abakuutira gavumenti akadingidi balina ensonga lwaki bakuuta akadingidi balina ensonga lwaki bakuuta akadingidi kwama mbebe bukulu ekisinga kati saawa zino omwogeza n'amaanyi n'essajja nawulira bamukwasa projekiti emu nalabako interview ba Stone Kwa yakuba amayinji eyo era akasente akafuna kati ye olw'okuba nti obulamu bwe baabutereza ne famire ye alowooza buli munnayuganda musanyufu kwekyo era ye olw'okuba nti asobola okukubira pulezidenti w'eggwanga oba Fountain of Honor direct call na receiving essimu ye ye alowooza ne bannayuganda bonna bali mu kifaananyi ekyo ebiri mu Uganda bya mwana waani ani akumanyi ebyo fibye si bye twagala twagala nga buli munnansi asobola okuba nga afuna obujjanjabi nga bw'alina obufuna nga munnansi asasola omusolo enguudo zikolebwa zaliro njagala ogende mu Kampala awo tunuulira Capital City bwefaanana n'ebitulye n'ebirinnya ebigirimu eggwanga nga Uganda erimu omukulembeze w'emyaka 40 kubanga zanero njagala kukubuulira tuli independence katuyina emyaka 63 emyaka 63 okuva ku independence mwamu 7 ebitundu 7-5 yabadde omukulembeze w'eggwanga lino kitegeeza buli kigaanye ekirungi kyalibadde ku ye naye n'ebigaanye byonna abantu babitunuulira ye kubanga obudde obuwanvu mu ggwanga yaomazeo nga yakulembera kakati bwe ba Capital City nga Kampala ng'etunula bw'otyo ng'okyalina abakuutira akadingidi nga tabasobola kugamba mwami Museveni kino kigaanye baba balaba oba ebigendererwa bye byakulya baba bagamba bali ku steady progress ey'emyaka emeka slow but sure where is the slow sira nsobola okumpabula munyinza okuba ndi ku rongo ruutu nandize nkubuulirabo kye bagamba sikubuulira nze kye ndowooza babagala tutambula mpola sitede progressi ng'ekitundu ekisasula omusolo gw'okozesa mu ggwanga 7-5 nga kirina portholes bwezityo ye sitede progressi siro njagala otegere sitede progress but siro and sure what is the assurance awo njagala ogindage where is the assurance omanyi waliwo ebintu bino balukulako obadde mulwadde zanero nze waliwo abantu bennagaana okuddamunonozanerolisenkuba obadde mulwadde nenjagala nange okulako musajja wange omuntu oyo ensonga ze wuliriza zanero nze nasalawo neŋŋamba oyo siddamu nsonga nze sikuyinaako obuzibu era njagala kutunuulire nga takuyinaako obuzibu zanero abantu bonna abalya ssente y'omuwi w'omusolo ebigambo bino ndoba njagala obiwulirize abantu bonna nga balya ssente y'omuwi w'omusolo nga baagala kudifeeninga abo ababawa ssente nga tebalina nakye bazikoleredde wabula nga bo balowooza eggwanga lino liringa erikoma ku bo bokka we will not allow that tetujja kukikkiriza okujjako nga bavudde ne bagamba kino kigaanye kino kigaanye ne bamanya nti kino tukirimu ffenna owulira zanero okumanya abantu bali selfish let me tell you something waliwo akagundi akabadde kayitaawo saagala kulumba mwana
na he is above 18 now, is an adult. Okumanya abantu bawulirange gwanga lino balinako ngalilinga lyabwe bokka. Bebe kula ino mwana bamuita Alpha Sambele Express. Dida konkubulire. Nyina kizambo jenjagalo kuwa. Bebe kula ino mwana bamuita Alpha Sambele Express. Era amuinvestize mu sente nyingi okutuuka wali asobola okubanga asamba. Ne Alpha maze matches ezo ziwera ko nga tebamusoma. Ku timu etandika. Ne bebe kulu kyamulumye n'atuuka n'okuraising amaloboozi eri ttiimu n'abagikulembera n'abagamba how can my son okubanga ali wano nga tasamba mupiira. Uliriza ebigambo bino obulabanga ebyokusaaga ayiragambye ezo ebyo mutabani wange abadde wano temumusoma nga bw'olaba bagira nti Magwaya tasomeddwa oba Kristiano Ronaldo tasomeddwa taata we n'anyiiga oba agentiwe nsobola okukitegeera kiruma omuntu ainvestinzeemu ssente omuntu ennyingi n'olabanga ta delivering oba tebamusoma kukola ekyo kyalina kukola kakati bebe kulu ekyo njagala akireete mu mbeera endala sizo niwe gwaka akyusa ttiimu twalina Smith Rowe nga mwaseno tasaaleka mmalirize akantu kano njagala bebe kulu ekintu ekyo akikyusa akizzeeko sayidi y'eno ateekemu ekifaananyi mu nnansi asasula omusolo nga gwa bugubi nga n'abaduuka abantu bagaggadde abantu tebakyasobola nakufuna mmere yakulya basasule gavumenti omusolo ebawe services. Zaneno n'ogenda emulago omuntu ng'agenda kuzaala n'omusanga nga yebase wansi ku sementi oli n'afa gyesinga banoonya musaayi okisijeni yabuze nenga gavumenti tugisasula omusolo omuntu onaafa ku luguudo lwa accident just pothole eyo gy'olaba oli agezaako kunoonya agisala n'agikuba olira enguudo teziriiko traffic lights. Abantu bafa olw'enguudo obutabeerako zana onjagala oyiteko mu mabira saawa zino abulandodde akaguudo kali bwe kati awasigala chorus waliwo wali mu main bwe wati era kyova owulira nti buli kaseera emabira wafiirawo nnyo abantu nguudo mbi buli omu ayagala ka chorus kwabayi ate ebimotoka binene nebyesanga jjukira bireeta ebigundi ebyamaguzi bayingira akava ku side ne side kitegedde kakati bannaffe kubanga basambulira bannaffe batambulira mu SUVs with patrols with emotoka ezikiryalinga we lidika kati bo bino tebabiwulira kakati mukulu mwami bebe kulu ali mu ggwanga eriri safe mu security eggwanga lina demokulasiya balikuuma bulungi wamma mwami bebe kulu Hamadi Kaaya alibadde ajagaza ki swaga si Hamadi Kaaya andi jukira muganda wange Zanero there are so many beautiful cars owulira Hamadi Kaaya kitegeeza oli atya ali mu danger si swaga Hamadi Kaaya si swaga era gwe njagala ozinoonye mu nsi yonna ezemmotoka ziba n'abantu zitambulirwamu abantu abo abalowooza nti bali ku bunkenke ngambye swag kasita twawulira nti omukulu yaleeta Hamadi ne tugamba nedda eri kutuleka naffe tujja kuba nayo anti ensonga eri bweti mpozi nga tobaddeewo kankujjukize mwami Kyagulanyi ekyamufunisa Hamadi Kaaya si yagisaba nono gisaba abawagizi ffe ngamaze okufuna ng'amaze okubuuka obutego bungi obw'okuttibwa wabulabako ekyali mu Arua nalaba ne mu kampeeni yakubirako mu bullet proof webale nnyo nga waliwo assassination attempts ez'enjawulo ze twalabako abantu ne bagamba omukulembeze waffe tumusondere emmotoka Hamadi Kaaya naye teyagifuna lwa swaga naye yagifuna lwakutya n'obulamu bwe ye ng'alwanirira entebe enkulu ey'eggwanga ng'ategedde nti waliwo abamuyinako obuzibu y'okubanga avuganya ng'omukulembeze w'eggwanga kati bebe kulu nga security yonna eri ku ye awagira gavumenti eri mu buyeeza
ayogera n'omukulembeze w'eggwanga era n'abasirikale abeebiwombola abamukuuma wamma mu ggwanga eriri safe and secure abasirikale bwe batyo oba obaagazaaki nga tolina bulabe ku muntu pulezidenti wa amerika talina bamukuuma pulezidenti wa amerika pulezidenti kirala ku muntu wa bulijjo kuba bebekulu muntu wa bulijjo Nsobola okuva ku kino kitopiki tudde ku kirala. Nedda ssebo. Okyalemezaamu. Siremezaamu. Njagala kuwa ekifaananyi ekigazi abantu abafaanana nga mwami Bebe Cool n'emikwano gye abamufaanana. Abakolera gavumenti nga bagikuutira akadingidi. Njagala bategeeza tubalinaako nnyo obuzibu. Wabula obuzibu bwaffe kukuuta kadingidi we katalina kubeera. Temubagaana kuwagira. Kubanga tetulina moral authority egamba nti buli muntu anawagira ekibiina. Aha, sebo tulina moral authority. Uliriza. Tetulina authority. Tetulina authority. Tetulina authority. Esalirawo muntu mugamba nti gw'olina kuwagira gundi, gw'olina kuwagira gundi. Wabula ebyo bye tupreaching abantu bye balabako. Bye bikera ku makya omuntu n'agamba, nsazeewo mpagire nupu, mpagizeewo mpagire DP, nsazeewo mpagire FDC, olwabino. Siri mu mativu n'eggwanga engeri gye litambuzibwamu byobufuzi. Bana bannaffe batukalakase nnyo nga tebatuwa na services kati kankyuseeko mpagire nuupu. Oli n'agamba nze ni mu mativu wano omugaati ngufunanga bwe njagala. Siri sure nti gavumenti bw'enaavaawo nja kufuna omugaati ewalala. Naye toyogera bintu bikutyoboola gwe ng'omusajja mukulu. Otegedde? Toyogera bitaliimu nsa. Omuntu olabe bamutomera. N'ogamba nti ate emmotoka ye temutomedde. Okitegedde zanero? So, maliriza tudde ewalala. Tudde ku nsonga nange bwe nsobola okutuusa. Mwami Bebe, njagala mujjukiza nti mwami Museveni gw'otembeeta. Afolinza awo tuna abantu abalala bangi bazze akolagana nabo mu gavumenti eno. Ng'abamu n'abakulembera ye mwami Bidandi Ssali kitaawe. Mwami Bidandi Ssali yali servant omu ku Uganda be yalabye. Owulira? Servant omu Uganda be yalabye. Pozi yakola decentralization. Abajja ne mwami Museveni era nga basajja bansa. Yali musajja mwerufu nnyo. Sectors nyingi ze yakulaakula nnyo mwali ne sports. Owulira? Ng'ayagala nnyo enfuga ey'emirembe etambulira mu mateeka. Bambi yali musajja addembe muzeeyo. Otegedde? Naye ebyo mwami Bebe Cool teyabiraba. Nze luli kansooke nkamaleyo kati. Mwami Bidandi Ssali y'omu ku baagaana mwami Museveni okuggyako ekkomo ku kisanja oba ekkomo ku term limit. Mwami Museveni n'agamba nedda. Era mwami Bidandi Ssali awe baayawukana ne mwami Museveni. Bade njagala kunyumiza ku mwami Bidandi Ssali oyo. Wokutuwaka yali mwaka ki? Wokutuwaka yali biri 2011 2012 akalulu kaali ka mwaka kyako 2011 ndowooza munaawo nali nkyali eri mu mainstream mawulire twali ntinda awo nga wokutuwaka oba yali mawo oba yali avaawo entinda ministers village abantu ne beekalakkasa ne baleeta military ng'ekuba ekuba buli ekiri wabweru mukuddukanga munnamawulire gadduka toddaamuza ebidandi Ssali awo mukoonaawo ng'oyingira ntinda kati omu ku bakozi be najja ngadduka galegeeti abantu baleme kuyingira yali atudde mu muyembe n'avaayo n'agamba ate lwaki obaggalira ebweru nandi poliisi ebagobakoye kati ate oyagala badde yeebakube kitegedde neŋŋamba muzeeyi n'agamba gulawo abantu bayingire togiggala era naye n'atayingira mu nnyumba n'agamba bannaaki nali simulabangako naye okubaolwo neewuunya omusajja oyo abo be tuyita ba patriot abatuufu era nga ye simanyi oba kati byakyukamu naye kyenamanyi awo geeti ya mwami Bidandi Ssali we bukya agiggulawo nga luggi olunaku lulamba tagiggala simanyi okugyako nga byakyuka kakati zanero kati neewuunya omusajja yalina obuyinza waatyo okubeera latigrounded mutuufu Abantu nga ba mwami Bidandi Ssali ne banne be betwogerako ba patriot
abantu abagala ensi yaabwe nga tebeerekerayo otegedde si bano bannaffe abasiga ekifaananyi nti banne mwagala ennyo ensi yaamwe ensi okwagala ensi zanero tebakikola ki tebakitendeka omwana azaalibwa nga amanyi munnayuganda muganda munyolo munyankole mukiga mugisu muteso era ng'ayina by'agoberera okusinziira ebibaddewo so bw'abanga muganda wange mukulu waffe yalemwa okumulaba nti ne muzeeyi we yafalling out ne mwami Museveni ku issues eziruma abantu eza ddala kitegeeza ye yakyuzinga kintu kimu kugenda kulya mugaati abeere comfortable ne famire ye ebiruma abantu talibi discussingako ali mu comfort zone tukwegayiridde mwami bebe cool eat your bread be in a comfort zone with your family toddamu kwogera ku bakulembeze b'abantu abagala eggwanga lino libe nga liyamba nga liraba buli muntu mu kinnoomu ng'afuna obwenkanya mu buli kintu tukwegayiridde okay Farukali baba olwaleero sikutegedde era singa tobadde nti nova mu bulwadde omanyi wabeerawo ogamba ensonga ezo zirekanga ne ziyita ku kyana ekirungi yazoogedde mu ddoboozi jaddiwulira ekimala kimala mukama golokoka tandika okutirimbula golokoka tandika okutugumbula golokoka tandika okwabya emitima golokoka mpulidda kambuzeemu nga yiga mpulidda bulungi oba siwulidde owulidde golokoka tandika okwabya emitima golokoka tandika okutirimbula golokoka tandika okuyuzayuza naye kaddiramu abantu bayinza okugamba okwabya emmeeme zaabwe golokoka mukama buli akunja ekyobulimba okibambaze mukama kyabatwambeza buli lunaku okibambaze mukama n'abaana baabwe okibambaze mukama n'abakazi baabwe tuva mu bizibu nga batuuza mu bizibu ekimala kimala mukama golokoka tandika okutirimbula golokoka tandika okutugumbula golokoka tandika okwabya emitima golokoka tandika okwabya ono omusajja tamanyife ng'abaganda waliwo ebigambo byetutwogera nti mukama tandika okutirimbula amanyi okutirimbula kyekitegeeza simanyi kakati oye pasita agamba tandika mukama vaayo otirimbule vaayo yabya emitima bonereza abampalana ne bakazi baabwe n'abaana baabwe n'ab'ekika kyabwe oba omusajja muyizirayiri nga tetwamanya kubanga wemba nina obutakkanya naawe ali ekikulumbisa bakadde bange abaana bange oba abantu bange baabayinza okubanga tebakulinaako obuzibu kiba ki mu kifaananyi ekinene oli musajja musiraamu mubuuza mutya mwinae mubuuza omutola salaamu salaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu ekyo kitegeeza katonda wa mirembe nkwagaliza emirembe naki katonda ffenna ffenna gwe tusaba tumanyi katonda musaasizi katonda tabonereza atyo omusumba bw'atuukira ku leevu nga kati kutirimbula kutugumbula kwabya mitima kwa sindi nno esaala gy'asaba sinti bakyuse bakkakkane kwatwandisuubidde nti omusumba yandigambye kyusa bakkakkane bajje gy'oli okitegeera naye ono agamba batte batugumbule musumba ono abadde omulwadde kuba mutooki awo omusumba katonda gwe tusinza gwasinza oba alinayo wuwe simanyi pasita Bugingo we yatuukira mu ssa eriragira katonda eriragira katonda era simanyi ddibwa amanyi enteekateeka z'omukama katonda ddibwa alina kutta oba ddibwa alina kutwala abantu baffe mukama bw'abayita tulina ekintu kyetera okwogera nti mukama atwala nnyo baasinga okwagala kigambo ekyo otero kiwulira era mu bitabo ebyo waliwo abantu baabasaba essaala batera okugamba mukama kikolebwe ng'okwagala kwo okimanyi akantu ako
mukama kikolebwe mukwagala ko obanga gobolyagala kikolebwe mukama ngabo yagala kikolebwe waliwo ne gundi flowing abwetu kwagala ko mirembe ne mirembe amina makatonda chi onzi zanye wajja kutawanya wajja kuunta wajja mumusale sente za kali mwezi waziria sebo nasabira dali every month yo esala zo nanna zimbala na ye ebanga lyendu ndo kuvale nazisaba sakala sabe sala mfo abantu bagambe ndi nange sabye ngo musumba kakati wakaka satedi yo dini eyigiriza bwetyo era ye musumba kweso so kulaba oba ye dini je so so kulabe ya bujingo etambuza okutigumbula Mulideko nga agamba wamu akava mbizibu bagaloba za mbizibu pozi juzi wafira omuntu ewuwe na moli agutwagawulirako wagawulirako ngo omuntu obaya noli munne noli Richard yafa mu bitategerekeka yali Richard yafa mu bitategerekeka era ebigundi by'omusumba ebiwundu tubiraba nkutwaga mu mabira bira kugundi ku simu ati abasabidde sala mu abatakiri mabira bira ku simu na ye zanera onjagala kusiga ekifaananyi ekigazi ekyaba lyoyi b'emyoyo mu Uganda wano nga n'abala bali omwo tufunye ekizibu nti abalyoyi b'emyoyo biba preachinga si bye bakola oba ebitabo ebitukuvu ebiwandiike byogera bulala nnyo ku bantu ba Mukama oba abaali badde bakulembera ku lw'okulw'obwemyeyo eri abalala naye abantu abo bakyuka nnyo bakulembeza ebintu bibiri ekisooka byanfuna ekyokubiri bwe basi byanfuna era ogenda Balaba nga si ebyo ebitabo bye boogera mube baddembe toyendanga tosalira muntu musango tobbanga togira ku mugundi w'abandi n'ebirala ebintu ebyo tubirabye ennyo ate nga bye bitambulira mu bannaffe bano bye tuyita abalobi b'emyoyo bugingo abadde jja atambulirako ebintu bingi sobola okujjukizaako emabega bayibuli eno alabika ye agisoma kifuula nnenge kusinziira abalala ze basoma ne bannaffe abalabe era akatambi kano kakakasa nti yagisomye kifuula nnenge yagisoma kifuula nnenge era ye alabika afunayo bayibuli empya eyiye gye yawandiika sigwe bagamba mbu yayokyako bayibuli eggulire eryo nayo twaliwulira kati bayibuli ye alabika ayinayo empya gye yawandiika kwatambulira from the book of bugingo era ndowooza saawa yonna bayibuli eyo ndowooza enaatera okugenda kukatale etandika okutundibwa kubanga ebigambo ebikwotingibwa bya preachinga n'engeri gya preachinga mu bayibuli si bwegamba so ensonga ezo bwoziraba bwe zeetoloerera era amawulire gatugamba nti omukulu nambazi zakkakkana mu kyaki era gwe muliro ogwo gwataddeko era agamba mu katambi akamwa kalango ojjeeko ako abantu abaana bakubye nnyo kyaki ye abantu ne batuuka okubanga tebakyajja kankongereyo omanyi tetugenda kkalaga waliwo akakodya akazze kati abantu bano ke bakola so emeza bwe golokoka mukama buli akunja ekyobulimba okibambaze yakubye omulanga okibambaze mukama n'abaana baabwe okibambaze mukama n'abakazi baabwe okibambaze mukama n'abazadde baabwe abasogonyole taata akakatonda tekato kwabadde vidiyo nandirowoozezza oli bugingo komediyani naye vidiyo kwerinza enjiraba tumayakubya omulanga alimba lekeraho abayi wagambye
twagala kuzimba chachi mukama nengamba olimbolimba. Olimbolimba. Omwaka guno. Omukulu oyo. Siye ya gamba bagala seti na iti. Omukulu oyo. Omanyisa nere kankubulili. Nina kigambo kye nkugambe wali ebyenfuna. Otegede lwaki wambuzi zisale zimu kukaisa okondeke. Kati simbaji webeira mulanchi awa. Ngoli agamba basote soto wafufu. Ebyenfuna obitegede. Kakati. Gundi Kristo. Abasomi ba Bible gwe basinga okukkiririzaamu. Teyalina nandogoyi. Yagamba. Kigambo kye yakulembezanga ne baali bamuteeka ku musaalaba. Yagamba taata basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Okitegedde? Taata. Ye nno ng'ali ku musaalaba. Musaalaba nga emisumaali gimuyiseemu omusaayi gukiriika. Yagamba atya? Kitange. Basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Ate ali mu suuti. Ali mu suuti. Ali mu V8. Ng'ayina ne bakomando. Nga ne byonna byayina. Endiga. Zezaleta sent. Agandi basote sote. Basote sote. Basote sote mukama. Baswanyeo. Otegede? Kanjira mbewe morasi. Kakati, Nero. Njagala kutegeza. Kato kawa dekatabika video. Nani rowozeza yori. Yori komedia ni kwebali tanga bujingo. Mutegede yari ya wala moyo. Na ye omuntu omwera bidako bya dala. Bujingo. Njagala kubulira ebigambo bino Zanero. Omanyi tosobola kubanga oli mulyoyi wa myoyo. Ate ng'oyagala kukola ebyensi byegamba ove ku mulamwa gw'olina okutambulizaako. Bannaffe bano bavudde nnyo ku mulamwa gw'okubuulira eddiini. Ne batuuka nnyo okweyagaliza ebintu by'oku nsi. Ky'ova olaba omubuulizi eyali badde agatta abantu bonna akeera ku makya ng'alina baakuba alina ne bawagira. Eddiini zaali zisembeza abantu bonna nga tezaawula. Kubanga bw'otunuulira omugigi guno gwe tulimu twogera wano bulijjo ne tugamba abavubuka ali ebitundu olumosi 75/10. Abavubuka abo be batalina mirimu. Abavubuka abo be batalina kyakkola. Abavubuka abo be balowooza nti baboleddwa. Abavubuka abo be bakola ennyo okubeera obulungi naye nga tebafuna. Kakati ate abavubuka abo be bajja mu kyaki y'ono omukulu. Nga banoonya essuubi. Banoonya essuubi. Essuubi gye balinoonyeza ate apuliikinga agenesi leya wiiru. Olaba sirabangako musamizi oba gwe bayita omulongo. Kati ono yawukana atya? Ne bali abakugamba mbizaayo. Essuubi tebakyaliraba. Era ky'ova olaba tebakyajjawa. Namba zikoze ki? Zikendedde. Eri aleeta ekiweebwayo. Ne batuuka n'omugamba nti ezo 12 gwe toleeta. Toyimuka toyimuka tunoonya sente za kuleeta gundi. Tunoonya sente za mirongo toleeta 12 tuula. Naye na mukwano gwange. Yali asonze obusente bwe ng'awezeza miliyoni nga 6. Ng'akoze mobile money. Nga si mulokole. N'olunaku lwe yalokoka n'atandika overnight omutegedde wamma. Yalokoka n'atandika overnight n'atandika lunch hour n'atandika ekimu eky'ekkumi. Yagwa ne mobile money n'agitunda kati ekiweebwayo ne kigwawo. Kati nze ne mugamba waayo mukulu. Zanero. Nze obanga okulokoka kwe kugwavuwaza okutuukaawo. Nze kanjira nsigala wano. Ekimu kyange eky'ekkumi nkyeriira. Zanero. Njagala kusooka kubuuza. Nimbe wama Isa, tomumanyi? Njagala kusooka kubuuzaako. Baro bannaffe abayina ebifo abantu mwe bagenda ne basinzize. Bizinensi zaabwe ozimanyi? Bayinza okuba kati balina zi bizinensi. Naye nze ndaba buli omu atandika munaku. Tunyumye. Bizinensi zaabwe ziri ludda wa? Mondo yatugamba. Abantu baleme kusiriwazibwa. Kozi Mondo naye ali pasta. Kuba ffe twabigamba nnyo abantu ne babiwakana. N'ebino byava mu kamwa ka pasta era nakati alina endiga gy'ali mu kuzinnyonnyolerera ebigambo eyo. Yabagamba ekimu ekiweebwayo eky'ekkumi tekirina gye kiraga wa Katonda. Ezo ssente abasumba kwe bagattira obulamu era kwe beeyagalira.
era gwe bw'okwata ekimu eky'ekkumi n'okiwaayo oba owadde musumba na famire kubeera bulungi. Owulira ssebo? Kyekiweebwayo abasumba okubeera obuki? Obulungi. Kaakati omusumba aba abadde alivinga obulamu obwarakizale. Avuga SUV emmotoka eriko n'erinnya lye. Azimbye amaka agalinga golofa. Gy'okoma okuzimba amaka ag'ebbeeyi zanero n'ekisipensi yaago. Kubanga agamaka just expense amasanyalaze amazzi biki ebyo omwezi ogenda okweka nga gali mu miliyoni 3.5. Just bills zezo. Kulongoosa abasaawa abatereza amataala biki ebyo. Kwogaza amafuta agakawumbi kuba alina ogivuga mu full time AC. Okitegedde? Ate tenywa ewuuta buwuusi. Kaakati ebyo by'olaba. Mmwe abatalina mmere ya kulya. Abasaba bajja okusaba mufune business. Abajja okusaba Mukama abawe obufumbo. Abajja okusaba nnankya yakuloga. Erinnya banansonyiwa ddikozesa eryo. Nkozeseza erinnya wayinza okubaayo nnankya. Kale waliwo akuloga. Abo be kamukamu gwe Muganda ne baweza ssente zino ennene ez'amaanyi omusumba ne famire ye mwe yeeyagalira. Owulira? Era be bazimba ne kyaki n'ettaka lya kyaki olumu be baligula. Naye ogenda okunoonyereza abantu bano bo balinako obwannannyini ku bintu bino bye basonda. Bagamba muwaayo lwa Katonda. Owulira zanero? Kakati waluwoza ebintu bye sitakkiririzaamu. Singwa abantu basigala mu nnono y'eddiini era eyaffe gye tumanyiiko ey'okuli oyo emituufu. Ku ddiini zaffe zinnansangwa. Mulimu n'ababuulizi b'eddiini abali mu balokole naye nga bantu balamu. Ng'era omulaba at least ko. Eddiini nnansangwa zaalinga nnungi lwa nsonga. Zaasabanga ekimu eky'ekkumi. Naye ng'ekimu ekyo eky'ekkumi kye kizimba eddwaliro mwogenda ne bakujjanjaba. Bazimba n'amasomero abaana mwebasomera kaseeta akatono. Nga services zino ze bakunganya mu bantu like manage nga bekolamu emirimu zikola emirimu egiyamba society at large tegedde naye wosonda sente nga badizaako n'abantu mu community neziyamba bamulekwa zibasale ziki naye wosanga community nga waliwo asonda azavuga lugoja myegaali wafuna mpe nkoni nafunako n'abasirikale abamuwerekera mugenda okusanga abadde yakajja yazimbye mansioni ekomeri kuliko n'abakozi bayitirivu yaguze faamu amata nga gwe toyina na kyakulya emizikiti gino tulabye amasomero ga yumeya tulabye protestant chachi n'amasomero n'amalwayiro abakatoliki abasiraamu abathodoksi abantu abo balina ebintu by'ogamba nti kale tusondanga society twekulaakulanye ffenna eddwaliro lya chachi eddwaliro ly'omuzikiti kibuli obitegeera ebintu by'abasumba bino fire yannema okutegeera abasinga bajja kukama bantu yannema okutegeera olira zanero era sivunaana babitegeera naye nze ngaanze kansigale ku bya traditional manye nti mpa akasente kange erubaga njagenda wali ensambya njagenda wali emengo okitegeera nsangewo njagenda ekibuli mu muzikiti nsangewo eddwaliro n'essomero olumu oyinza n'okufuna omukisa nga waliwo omukisa gw'okufuna omusaayi zi blood bank says abantu babasondamu omusaayi nga bino byafaya bino byannema okutegeera ndabika ndi outdated naye nero wempuli senga ono yabadde faatha kangambe faatha kibi yasaba nga yasabya yalikedde ku lizayininga ayi twandimubuuziza Katonda waffe we Nazareti dino yayogera bino naye olaba omuntu nga basottesotte ekikolimo kijja kukuba paka ku baana baawe. Kaakati oyo gw'ogenda ogamba akulyowa omwoyo nti akusonyisa omuntu. Abantu balina abantu abalinako obuzibu. Oyo yajja kukuwa ekirowoozo nti yakukoze atya oyo mutte. Kaakati okitegeera ekirowoozo ng'ekyo. Kyokka omusumba yandigambye yakukoze kibi naye. Kakkana Katonda waffe yasalawo. Musabire saala kijja kutereera. Naye kati ono gw'ogamba gundi andi bubi n'akugamba nti aa oyo mumalewo. Okirabidde mu kusaba. Kakati zanero wabaddewo wano abasumba bangi. Katonda ono akunamya abantu omanyi waliwo eyajjawo juzi w'obadde omulwadde yasooka si bwe yajjawo n'asaba n'agamba enjaga biki biki abaana ne bamugamba nti bw'ogambye ne batandika nabo okugamba bw'oleeta kyaki ogezeyo okwenda kyaki eyo yonna nabo ne bamukyusiza akatambi kati ekyazze buli alina akatambi akava eyo bamukuba strike kyova olaba kati tukubye maloboozi naye
buli okasuko jinja oba okasuko omuliro omuliro gujja kuddira omukulu bino byasabye nze byamewonyisiza simanyi wagwete byakwewonyisiza ngamba ali wanabi nkubira mutoki mbitegere bikube mutoki tumalirize kuba binsuseeko nze bugingo kyewasiga kyokungula kyosiga kyokungula bugingo tatuukiridde ng'omuntu yenna omulala naye olumu waliwo ebintu byokola nga biri extreme nze kyaki ezo ng'ogyeko neya bugingo yo nga si yokka tulabye abantu bangi abakaaba nga balimbiddwa limbiddwa ne batunda ebintu byabwe ne baleeta ssente mu kyaki owulira ssebo era nyina ekirowoozo ndina ekyaki ye tebulamu mwezo oyinza okuba olowooza okolima nnyo ng'osabira abantu ebyo nga by'oli mu kolima naye ate nga ggwe oli omu naye ngangi indirect ne direct nga naawe essaala ze bakusabira ate mukama aziwuliriza nnyo n'okusinga ezzo kubanga ezzo za bukuusa ezizo ziyinza okuba za bukuusa nga teziyina base kwezikola ki zisobola okubaza ddala naye ng'oli omu era nti ne ŋŋamba aa ziyinza okuba nga za bukuusa nga teziyina musingi kweziyimirira naye ng'abakusabira bali abalala balina ez'omusingi omugundiivu nga balina n'obujulizi bwe wabakola oba otegedde kye nkugamba waliwo omuntu ayinza okukaaba obuziga bw'ekirogo mu public naye ng'alina kyayisaawo era nga si butuufu nga yanoonya sympathy naye waliwo omuntu gola ng'akaabira ddala amazimu ga nga gavaira ddala ku mwoyo ne ku mutima ng'era waliwo ekikolwa ekyamukolebwako omuntu oyo tatera nakuba namulanga atuula bw'ati n'asiriko ogenda olaba amaaso gatonnya gokka bwe gati olulimi luno olulaba lwe lusinga amaanyi mu nsi yonna okajja kulaba muntu atudda eddogo abantu boogera ku ddogo kale oli yazanero naye olulimi kyova olaba abasajja abaganda baagamba olulimi lutonzi omuntu akola ekintu n'osirika n'ogamba mukama omuntu ono kale kale lwaki ampisiza bw'ati ku kino ekintu kyange lwaki ankoze bw'ati kale mukama munsasulire so bugingo ayogedde ebintu bingi ebirumya abantu abamukkiririzaamu n'abatamukkiririzaamu akitegedde akubire mukama engalo ezo n'abo basuubira abaali gyewuwe nga balowooza bazze okufuna obwenkanya kubanga zanera abantu omuntu ajjeewuwe okunoonya emirimu omuntu ajjeewuwe okufuna obufumbo n'ebintu ebira abavubuka challenges ze bayina ebiseera ebisinga mu nsi biteekebwawo gavumenti kakati ate ggwe gy'otembeeta naye ate abantu bajje bakuwa ssente mu kyakiyo mu lumi obw'ekika ekya waggulu kyova olaba oli munnaffe bamuyitaani waliwo ono omwami yali akulira olukiiko olw'aba pastors Serwadda Serwadda enjiri yakyuka muko kuye mwanyi namulabako katambike si yokka si yokka alaga obulumi obuli mu ggwanga n'abavubuka obulamu abantu bwe batambuliramu omuntu eyali badde alina abantu bakuŋŋaanya abangi yali badde taliiko nnyo sayidi ng'atambulira wamu era bannaffe njagala ogenderezi kyaki amakanisa emizikiti ginnansangwa gyogera nnyo ku bintu ebiruma abantu njagala ojjukire Ssemwogerere aliwo njagala ojjukire Archbishop Lwanga njagala ojjukire Yona Lwanga ow'Ennamuŋŋoona njagala ojjukire Sheikh Muzaata abo bonna be nkugamba abo bonna liba ddoboozi ly'abantu erivaire Katonda nga bafuba nnyo okulaba omukulembeze w'eddiini alina okulaba ng'atambulira wamu n'ebyo ebiruma abantu si kwekobaana n'abo abanyigiriza kakati bugingo ne banne kye bakoze olw'ebigendererwa ebyabo ebya self interests eby'okubanga banoonya akasente mu gavumenti omukulembeze olina okuba ng'oli balanced kubanga omubuulizi w'eddiini oba naawe mukulembeze ku leva endala kakati ebyo byonna by'olaba bijja baddira with the time kubanga baava mu kubuulira enjiri ya Katonda ne badda mu kutembeeta ebyabwe ate nga n'akasente k'abantu bakatutte bo ne beeyagaliza naye nga be bakulembera babonaabona
Ah, katambika. Kamaze mwama. Nangamba hii. Kale buwe nongo gabatuka kangende umu Nadine ya nyamba mpolelezeko. Kubaba Nadine yabo balaba. Twefu laba akabi. Na ye mumbela yonanga yononese. Ye mundu ainzo kupule inganga middle ground. Chovola wanebi ndwe vya ebitano. Banadini abagundi hivu bagamba. Fetu jokes olo kutuza bano. Nekati omazufu butuka katambi wekati. Atengo gamba abantu tebachaji. Ate zanero. Nzere kankubulire kechirala. Ezo church size ezisose wano okubeerawo. Wani wali wo church ezamanyi nyingi zagwa. Otegedde. Church eringa business yonna etawa bulungi services. Era kasota ndiko okuva ku mulamwa. Endiga zigenda zikola ki? Emwemu. Ate bajira mu mulengo. Aizo kukubira akasimu. Oh, tunasaba lero. Munayo musumba oyo. Sikyamutegeera. Sikyamutegeera oyo munagenda munne najja. Asaba yo biri nagamba. Oh, nagundi tachajja tu. Ogenda okukubotya emyaka esatu. Obutebenga obutadde waawo naye nga tebakyajja. Kati ne baana abakoze sabano b'oyogerera ensonga. Botembeeta ensonga zaabwe. Bo balowooza oyina amaanyi era bakunoonyako zino numbers ezijja wano ewuwo. Era bo bayisizaawo bintu byabwe. Kyova olaba abakulembeze bangi bagezaako okupulayinga a neutral card oba balanced card. Nti leero bwayogera ku kino wali ensobi endala agyogerako. Ne wano agyogerako bw'ati. Ne kasita obeera nga ggwe side yonna osazeewo oli mu kutambula ne bano abaali badde bawa abantu services ate nga ggwe bw'otembeeta nabatanga abantu bagamba si bamativu. So bannaffe bajjako era ku makya nga tebakyaliwo kubanga si be basoose. Era balifuuka ekyokwogerwako nti abaaliwo. Era bagamba twaliako bye tukola ki? Omanyi ki esinga okutya? Ye social media eno. Olaba akadami kano bayuzeyuze batugumbule bakola otya? Leero tusobola okuba tukwogeddeko kasobola okusirika. Naye senga akabi kaggwa okimanyi kadda. A few moments later. Akantu ako. Akantu ako nakalaba ku isima. We are the NRM which byavaayo nga tuli mu nnaku kyali waffe agenze naye nga internet yeri eri ku kirala nnyo. Omaziza ne eddoboozi ly'abantu oliraba. Eri ku kirala nnyo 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 nga ffe tugamba musajja mbadde ntuula naye. Eddoboozi ly'abantu oliraba. Njawala kuwaako ekizambo. Lutalo, njawala kuwa ekizambo ya Lutalo. Njirese naye ebadde tegira oneka nyika kuweka ekizambo. Lutalo muyimbi w'amaanyi. Ayimba nnyo. Ennyimba ze zinyuma. Ne mayinja kw'otadde. Naye waliwo ekintu ky'oyinza okukola n'olowooza nti kiyina kyekigenda kukosa. Ne kitambula mpola mpola. Bw'oba oyina amaanyi mangi teki effect ogirabirawo. Naye kitambula mpola mpola. Gwe walibadde osobola okusuubira nti Lutalo asobola okukwata Bayibuli n'alayira n'agamba takolagana na gavumenti. Namulaba ng'akikoze. Olowooza kyava ku ki? Akaliro ate ne sheera twagirabye akaliro kaatuuse. Kyembadde njagala okutuuka waawo. Nti omuyimbi nga Lutalo kuba tasobola kubala bayimbi bataano mu Uganda basinga okuyimba Lutalo nga taliiko. Bw'aba omuyimbi kweyo level nga buli mwaka aba n'oluyimba olulungi yalibadde takyetaaga kuyimirira kugamba bantu nze sikolagana na gavumenti. Muntu ki yalibadde tayagala kukolagana na gavumenti nga gavumenti nnungi? Njagala omumbulireko. Kubanga government yesinga businesses munsi yonna yesinga okugaba sente. Government yesinga okuba ne sente. Government buli kimu ne bw'oba onoonya bwe buli kimu ky'owali badde onoonya kisinga munsi. Otegedde? Government spender is government. Provider is government. Eriyo omuntu yenna asobola kwerimba nti ayamba nnyo okusinga government. Otegedde? Ne walaba omuntu akutte Bible n'agyewakana. Kikolagana. Otegedde ekintu ekyo? Oli agamba wali okyali wange yayimba nga bamuyitanga mulekwa. Wolaba emmese edduka. Oba omanyi ekigigoba kisinga omuliro. Like emmese zibeera nnyo mu ffumbiro. Naye emmese w'olaba mu ffumbiro efubutuka mu misinde. Omanya nti ekigigoba kisinga omuliro kubanga ebeera kkaliro wali ng'emmese ebeera mu kkaliro ekulaba ng'osiika ezo okitegera mulekwa yali lwapo oyo weebe. Kakati olaba emmese efubutuka mu ffumbiro omanya ekigigoba kisinga era w'okirabira ne shoye kubanga bagezaako gizibikira abantu.
na ye abantu baaganye tebazi. Era show ya Rutalo ye VIP show gye nalabye singa ze baagabye ko ticket. Mubolwadde weyo. Olira? Show. Anti njagala ogende go tunulirawo. Federation iyo naye ajuddawo. Ate ngo kimanye tesasula. Basasula wa. Babadde bayitirivu. N'abatali baamaanyi abayimbi abali attached just ku entertainment. Kubanga sheza asinze okukolaawo n'abantu nga baabagoba nga ne tiketi zaaliwo yali ya mwami Ssemakula waliwo neya Aruna. Ssemakula Mayinja kennyini. No, Mayinja saagala kugamba nkugamba kati nsoza kugamba ezaali ez'amaanyi Ssemakula waliwo Ssemakula n'Aruna. Owulira? Kati waliwo ne Irene na Mubiru. Ne Sheba. Shiba ya jiku bena kubiri back to back. Soko vebili yebi kade njogera kufu recent. Kubia recent. Walo na Irene na Mubiru. Chitegede. Kakati, watu ukira wola bida. Kubanga betu ogera kata abu. Bama bega kwa kulutalo. Tebali nyi active. Tebali nyi active. Kati omuyimbi wa generation yari active. Yari badaba ntu wabagoba nubagoba. Nete wali muntu goba agobye. Era bw'otunuulira show ya Ssemakula n'Aruna. Osobola okulaba kalika agundi kalika akatambulako waggulu. Nga kajjudde. Nabuuziza nnamba emu. Owaayi gwe abaddeyo. Waggulu waliyo abantu nga kamera tezaatunulayo. Nnamba emu n'asooka naye alayira ng'akutte Bayibuli. Omanyinze enjogeza mazima. Nze munnaayo obanga oyagala amazima. Era ojjanga kati n'awaleeta ansa. Era bannaayo nze era. Ndi wa mazima nnyo nero era saagala muntu ajingireze ndi wa mazima nayo wa mazima ekituufu kiri nti wange yeetolodde yeetolodde n'agamba ekituufu kiri nti waggulu waddeyo abantu omu babiri naye nga yeetonze kati nze Serena eyo ngimanyi era nali ŋŋenzeeyo ko ngaliwoko ku bivu nange mbaddeyo emirundi naye yabadde yabuzeemu nnyo kasita waggulu teba muntu ne wansi era ebibangirize byabaddemu ng'abantu tebaliiwo era nga n'abaliwo size feesi ez'ogamba ezizza okulaba endongo ezisasula naye waliwo abantu kinnomba n'ab'emmeeza emikwano nti jjukira oba oludde mu kintu obaako n'emikwano gye ba business partners n'abalala kuba lutalo y'omu ku bayimbi b'osobola okugamba basobola okuba n'emikwano egyadda no n'egundi ne connection abavujirizi sponsors eba sponsors kusinziira ku level ne banga yakoze eki byabaddewo so ekyo kyokka byakugambye so kati bannaffe ba bugingo lutalo mugereza ku bugingo nti bugingo byazaakola oyinza obitabiraba mu kaseera kamangu nebikutambulirako mpolampola bigenda bimenya kimu ku kimu mpolampola ogenda kulaba omuntu nga gwereddeyo mpolampola and that time is coming ejja kuli muntu yenna agezezzaako alemeddwa okutambula n'abantu mu kunyigirizibwa kale between the lines zote lwadonako olwalero musajja wange Faruka ali akomyewo okuva mu bulwadde gy'abadde n'okuwummulamu showedi otugikosa olutako olwaleero era mutulinde ku weekendi nino zajja kuba stabilizize bulungi n'ensonga ze tugenda okwogerako zaddala kuba asoose n'ampisa mu nsonga nga nange nkutte mataayi manyi waliwo Faruku ebintu nze binatandika ndowooza bijja ng'okula bw'oba okula otandika okwesonyiwa ebintu ebimu topic gye twasooseemu ebyaddala wyout